kulumbera bukede TV mwebera nga muri bamanyi baniliza nyo mpogo mchitiwa cha Uganda munzikirize sokemba kuliseyo nyo kubera ati mwari wa muni sawa sende kabaka betwali wane utambala nga sawa sende kabaka abera nga tuzo kuna mulondo omulondo kwa makumi abiri mwesa tu kwa mwesa makola cha chisinga na tatu kumeo mpogo mchitiwa cha Uganda nga kwa kwa kukumulida kujevude wa Uganda kubera kuse kabaka okubera kwa baka chintu tuzo kutuwa nabaka nabala nabadirao kule na mkande wafe haji mtasa kafero atumuli ya lugero no biata andika vijia jeje vijia ya kutuko unakuruwa lero mkande wangu mpulike yo nyo sio kwa wani na mwe wali kuwe na umutani amina sio hada mwe ya ndu nje haji mtasa kafero sebo ye doctor and haji mtasa kafero nga msaja msubuzi nga mwana wa Yusuf Kafero Salongo agarami jimbalala nga muzukuru wa Adam Mutasa Chidibye ya tenga muzukuru wa Matembe Kafero Salo agarami de Bira nga muzukuru wa Nsimbi Egude agarami de Chiumu yana kumpi wa Nuri Kampala nga muzukuru wa Katwanga Mulegeya yana agarami de Gunda nga muzukuru wa Lukwago Sewankamba agarami de Mwini chini unaba la banji okutusa dalate kuwesiga atusa iwo mutaka mugema irago ngendo okwala obukira ebyafayo ndabyo nanga byatako kirundu cha ficha kubiri nga bwe nkugambi abantu babulire olugero luno jituluvudde kuva kukaba kachintu azala abana be twanabaka azala wenye tujja tutambula nokutukona kuwalira nga tulina sabasa jaka bakya empologoma ya Buganda miwao kwa bwetubiradira ku Sekabaka Kintu we bagambe yava nagwa ku nsi kuno ne mukazi we Nambi nazaala abaana be tujja ku mutabanyi we Chwanabaka yali omwana wa Kintu mpozi oyitawo ne kimanyi kyo kiyitawa Kabaka gagati ura au urebye imere wansa aho wao aho ngawa riri munda ho no kuri muhogo aho wa mangao aho ni unsariza ho kabaka ngawa tuno nyo suwe kuja wemere mara abantu nyara mara kabaka ni wao cyo kuvana rero umusara guri ogurengera guri ndagore ya kabaka no nyamuka no rusozo rura barunna wa wonko wadde kabaka maita kabaka wibare kabaka urakoze cyane kabaka abantu bayala yabanga ittaka ababanga jibavudde nibalima nibasinga mwe mwava amanya agubuganda kati aregeyina nshonge yobuyi ate no nekirala olwo ensongera endala enkulu kinyaga tufundikire olwaliro waliwo ensonga endala katikiro okimanyi bulungi nti mu lubiri muno tulinamu omulangiro omu ekyo kyokimanyi bulungi kubanga nze atali mugenyi watya nenfuna obuzibu bwa n'omulangiro afuna obuzibu obuganda batebuweddeko saagala nakirowoozaako yafunanga yewanga obudde okweyamu n'abakungu be n'abataka be ab'enjawulo nga naddala ennyo ate ne Katikkiro wa Lusimbi ku nsonga ezitali zimu ezikwatagana n'obwakabaka we tukoze tuti okibuuza nze mbadde gwe kamala byonna naye waba ekisukka naye Sabarongo ngenda kukusaba ompeeyo ebbanga etali ddene mu bwangu awatali kkeero kuva ne ssaawa Kalemeera yazza omusango eri Katikkiro wa Kabaka oyo wa Lusimbi w'effumbe omulangira nga yazza omusango naye Kabaka naye nekimukwatako ndowooza n'agamba nti nedda oteekeddwa okubaawo okutabaganya abantu bano n'abatuuza n'abawozesa omulangira Kalemeera omusango ne gumukka mu vvi era n'abataka abaaliwo ne Kabaka ne bamusalira
ali yani olusimbi katikyo kubaka baka yali amagala nnyo era kibonereza ekyo akitandikewo mbagirawo abakungu katikiri batulowooza ku kyokutegekera abagenda ebunyolo entanda n'abakungu kyetaagisa buli muntu atuweeyo omwana omuwulize anawerekera omulangira sebagala tweyanziza Katikkiro nze musajjawo Kibirige mpaddeyo mwana wange Kirumira Katikkiro nze musajja wa Kabaka Kafeero mpaddeyo mwana wange Ttamale Katikkiro nze musajjawo Kajiri mpaddeyo mutabani wange Ssenkoboge webali nnyo mpozi nga bwe tweyongera okwagala abanaawerekera omulangira ne Katamba agenda kwegatako abagenda okuwerekera mwanguwe okuba ebunyolo wala naye ebiseera ebyo ebintu ebyokuliwa tibyabanga byangu nga boonoonya okufuna ssente ng'olina kugenda bunyolo kubanga wali ebivaamu ssente zoyinza okutundaoyinza okutunda muganda nofuna sente nosobola okuliwa akati era bagwa mu ddene nebagenda ebunyolo batambulira olugendo lwalinga luwanvu okuva ebuganda okutuusa ebunyolo naku inebiro nubuze bane bebakani fusa banga ki nabatuke ebunyoro muganda wange buganda ali atya namuleseyo nga ali bulungi era obaka bwenkuwadde bweyampadde nkuleetere Obwakabaka bwammwe bwa mukago n'obukama bwa bunyolo. Kati tugende nkulambuze bunyolo. Ssekabaka Kyannabakka yamusindika ebunyolo. Winyi kitaawe Lukidi Isingoma yalina oluganda kugundi ku kitaawe wa Kyannabakka eyayitibwanga Kato Kintu. Bali ba luganda abantu abo abakulu ababiri bwatuuka ebunyolo n'abali bamuwerekeddeko nga bamuwa ennyumba mwana atuukira nga ne basajja be yasangayo omusajja omuganda ng'ali mu lubiri lwani lw'ebunyolo olwa Winyi nga yalinga administrator yavunaanyizibwa ku buli kintu ebisolo awaka ki ebirime byonna nga yabikolako Katumba kakati era Winyi ono yakwasa gundi omulangira ono nga bali mulangira yamukwasa omugo ow'ebunyolo nga bayitanga Wannyana naga omuntu owo yonna ava mu babuzadde nga bwokimanya oluganda lufiina wakati waffe ne Buganda mulabije bulungi n'amulaga ne Katumba nga bamanya ati oli yali Muganda n'amuwa VIP treatment naba ng'alinga alyeka mwali mutyeeyo ayo twali bulungi nga tunyumya emboozi nemukyala Katikkiro omulangira w'e Buganda wangi oli awo n'omugo tuli wano kali agende mu maaso n'okunyonnyola ebikwata ku bukama n'okulambuza kale nyiza emboozi kyala Katikkiro yalina emboozi ennyimpu ngagamba ati yanyumya twamunyanga emboozi nanyumizanga kuba Ssekabaka bali abaasuka ab'edda nanyumizanga engero nga tubeera ne tunyumya
nanyumiza. Nasikaba kabedda nga kunyumiza. Eh. Kwa jira kolanga mwezi abaana atera okutuusa ekiseera ekimukomyawo nga ebintu abiwezezza omugo najja nga adduka n'agamba Katumba nakati wa Katumba ebintu yannyonoonekedde dda kiki tati munnange omulangira w'e Buganda yampadde ettu ettu eryo yafuka ettu lya Mugema kuliva etulya Mugema ekigambo ekyo kivaawa kiveeri Bunyoro kumugo oli kugundi kumugo ogundi oyo wanyana omulangira abadde aseredde mulwadde omanyiza kikwata kumulangira njagala ombuulirirewo osaagala kumala kunneetolooza kikyate onzise ozise wanyana wakola kyaki onzise wanyana waliyo yagala yuki wanyana alimu yatugamba nti yalimu omukazi w'amaanyi mu Bunyoro nga yali kaddulubaale muli kaddulubaale yaba akulemberemu abakyala bonna yaba hedigaalo nga gundi azikubamu nga zaaka Katumba tukoze tutya omukama bw'anaakimanya taamalewo bantu omulangira wa Buganda anaddayo gwonoona nga babigayagayamu nga bibasuubira kikyokoze omanyi nti obuzibu obulyawo obuzibu bw'amaanyi omanyi nti waliwo n'okufa bini nje tukyeyongera obimanya naye kasuka tuomulemu kwa tukole ku nsimbi nuluma tukomewo tova ku Bukedde TV. Thank you.